Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tola msiza nyo mwena mwena. Abo munsi ye Uganda nabali munsi endala mwena. Tubala msiza nyo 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 nyini dala. Tuli wano fena fena angabe mutulaba abana Uganda tuli wano banji nyo nyo nyini dala. Abamu baba sibide mubudukulu. Balwadde baba sibye emikono na maguru. Tebasobola kwenyenya. Tebasobola kuyimuka mu bifo. It is the final channel B in the No. Bana yenze buli wenfu na embozi ya Bakadama. Nga batu lugunyizibwa omutima gunne nyika. Omutima gunnuma. Abana bano bali nkaga. Akatambi katambudde ku social media kwonna. Nga balaga bana abana bakwate. Era nga betaga buyambi bwaffe. Kitufu nnyo betaga obuyambi. Naye emboze zitambulira ku butambi buno ziraga nti wali abaana abana Uganda abadduka mu biyumbo bakampuni gye zabatunda okukola ne bagenda bayiye ebbali kati amateeka ye gabayitirirako poliisi ng'ebanywe baditeininga paka badde ewaabwe ate kati bateekawo n'okubasiba bano nno bali Saudi Arabia gye balaajanira nga baagala buyambi naye w'osoma muno mu comments ezimu bakulaga nti abaana bano be badduka mu biyumba ne bagenda mu bwamalaaya okwetunda mpulira nti e Saudi eyo abaana abana Uganda batundira ddala ekya wakati mulo batundira ddala ekya wakati mulo iranga kati embeera kasitemalo batabukako nga bakola obutambi nga buno nti bannaye mutuyambe tuli bubi kubanga poliisi etaddeyo ekikwekweto ebayigga bubi nnyo obanga bakwatiddwa ne babagamba kati mugenda deporting bwana ye mulete sente zino nenzino naye sigamba nti bano mbasalira musango ze comment zensoma nendowooza z'abannaffe abamu kisoboka okuba kituufu nga mulimu we batyo naye ate wasobola n'okubeerayo abalina obuzibu bwennyini nga beetaaga kuyambibwa innocently nga baagwa mu bizibu bino innocently nga bo bennyini tebalina na musango banga bakama baabwe babayisizza bubi tebabasasudde babasudde ewelu kuba mpulira nti ate waliwo n'ekizibu ekirala ekizze okola n'okola emyezi nga mukaaga bw'obanja nga bakasuka ebweru nga bagamba genda nga bafuna omupya Mazima gali nti tuli mu mbeera nzibu nnyo nnyini ddala twetaaga buyambi era tusaba kuyambibwa okuva gye muli waliwo abalwadde kati ono bamukuba engalo zonna ne bazaasa amagulu gonna ne bagaasayasa ne bamusiba amagulu gonna era mumulaba tuli wano tuli bangi nnyo naye mwenna abali eyo tubasaba mutuwe ku buyambi bwammwe tuli abaana nkaaga amazima gali nti mujje mututaase mujje mutuyambe abaana bakoola bali wano balina ebifuba kwegamba embeera si nnungi bwe tubeera wano batusasuza essente batujja mu kkubo abamu ku ffe batusula ku makubo bwe batusula ku makubo ne batuteeka ku poliisi bwe batuteeka ku poliisi poliisi tezaatuyamba wabula tusaba buyambi bwammwe okuva gye muli banange ab'emikwano mutulumirirwe tulina abaana tulina abooluganda baffe twetaaga okukola abamu ku ffe tumazi wano emyezi munaana emyezi mukaaga amazima tetukola poliisi zaatukwata ne zituteeka owantu amazima ne gebatuteeka wennyininnyini tetufunye kuyambibwa amazima tuli mu mbeera nzibu nnyo banaye mutuyambe banange mutuyambe banange mutuyambe mututaase banange mututaase Abana Uganda mututase Bananga mutuyambe eye address Amazima tuli bubi Amazima tuli mukukaba Abantu tuli munnaku Abantu bali mukubakuba Tuli abantu nkaga Naye tewali buyambi Bananga mututase Bananga mutuyambe Tuli bubi Bamikwano tuli bubi Abana Uganda tuli bubi Teri ajinza kutuyamba. Banange mutuyambe. Mama fi na bakaluvini SB fo mwena mutase. Tuli bubi. Fabali wano fa batono abali wabe mulabako. Tuli batono abali wano be mulabako. Naye abamu kufe tebatusasula sente. Banange. Tuli bubi nyo. Tuli bubi amazima mututase. Tetukyalina buyambi. Abamu tebalya tetulina ddagala bwe tulwala abamu bafanga nkoko bafanga nkukunyi banaye mutuyambe munuyambe mama banaye mututase tuli bubi mama tetakitasina oyadda tu
kozi contracti za fe. Tamale kozi contracti za fe. Nena tukasuka. Bwetu bagamba nti banange mutugwira ticket. Tebagala tukulira ticket. Mulwanire abantu baffe bali nebali mukufu abanange muyimuke. Muyimuke muyimuke gwa chikwatako abali America abali Omani abali Ruda wabanange mugolokoke mutambuze video ya friend amazima tuli bubi abana bali bubi nyo ya nali eyo osobola tuyamba banange mutudukirire tuli bubi banange mututasa abana bali mukulajana mulumirire egwanga banange mulumirire egwanga twajja kukola twajja kupeza abo famile zaffe naye tuli ente tulina buyambi amazima mutuyambe era mututasa tubegayiridde nnyo tunasanyuka nnyo nga mutuyambye tunawulire essanyu nga mututasiza amazima mutuyambe ne mukama katonda gye muli anaba wanyo omukisa yenaye nasobola okuyamba abaana bano bayambe nze omutima gunnenyiika buli we mbalaba abali mu mbeera eno kabenga babadde baatoloka mu biyumba kabenga baakola ki omuntu asalawo n'atalaafiya n'agamba kangende noonyeze esente ebweru w'ensi yange mulimu gwonna gwakola omuwanga ekitiibwa era n'omutya kubanga si kyangu kuva ku butaka bwo n'ogenda ofugaza ewalala si kyangu nnyo olaba oli kaabe malaaya oli kaabe ng'atoloka mu biyumba oli kaabe nga kyonna kyonna kyakola naye ng'akikola kwebeezaawo na kubeezaawo bannayuganda be yaleka eno nze ndowooza twandimusaasidde naye ereete n'ekirala baana mmwe mulekeraawo okutoloka mu biyumba mulekeraawo bannaayo okutoloka mu biyumba tukimanyi embeera si nnyangu naye wagenda kukola si kusanga mbeera nnyangu kubeera ekyakujja wano e Uganda nga teri wadda kkuba oluyinayo embeera yali egaanye oba ebirooto byo nga tebigenda tutuukirira so oba osazeewo n'ogenda okukola advice gye nandikuwadde kulemerako mu mbeera yonna n'okola osobole okulabirira abantu bo naawe kennyini okukomawo wano e Uganda ng'oli binojjo ekyennaku buli akomyewo na bizibu okusinga simanyi lwaki abasinga kujjayo bizibu oba okukola naye akasente ne katalabika bulungi so it is the final channel B in the no mpe ndowoozayo ku story eno abaana bano bakolebweki kaze kusaasira luli yavaayo nga alina kyalinga kyakola ne bamuvuma bubi nnyo tya presidential advisor twala eri obwa advisor bwo feno twagala ya advisor naye obwa advisor tetujja busobola kinzuka okubanga gavumenti erina okukolayo ekyenjawulo okutaasa abantu bano oba abaganda baffe oba bannyinaffe bano it is the final channel n'ekirala simanyi waaki buli katambi kajja kabaka abaana bawala abaana abalenzi bo tebafuna bizibu buli katambi akajja okuva eyo mu buwalabu kabaka abaana bawala nga be batulugunya kyokka ate mu kugenda n'abalenzi tubalaba kyandibanga ddala kituufu bano batoloka ne bagenda okwetunda oba abalenzi b'emirimu gye bafuna gibakkiriza okuba obulungi mpulira nnyo nti w'ogenda eyo vuga emmotoka oba security akasente kasobolera ddala okubeerawo nga bannyinaffe abawala ate be basinga okunyigirizibwa sibasalira musango naye kubuulira mbeera kiddala ebaddewo era lwaki mu biseera byonna butambi bw'abaana bawala bwe bujja it is the final channel being the no I'm out otooba nnyo naye ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kyenva kugamba nti Jolaba ng'ekirooto can come to reality Castola Melaco you were granted the victory Jolaba ng'ekirooto can come to reality Castola Melaco you were granted the victory Nakera kumacha nendandika kapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nediso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omu wanda kati yali mu parlamenta tesa mbuza nyoyo
Bobby Chakulani. Ono yali yako we jogo lya bazungu okumira meza idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yerwe chiriba ya kwa sevi ne supermarket olizikola chola wange chinuto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko you granted the victory. Chola mange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Naele melako. You granted the victory. Oja wangula. Womana so mango tambu zevi gere. Dopu amusubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwa kuwangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zibusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yaranyi sebola te yatiri za bantube. Wachidyo kufira kudyute. Osadya wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako single mother atoba na habana. Bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza bateri antama nebatese za batu yewa batuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti chula wange chiloto can come to reality. Olimu wanguzi Kastole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chiloto can come to reality. Waluna kuru moja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nze ndavide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki njinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kombo kunganya koini. Luliboro no signing a cheque. Mama yanji girizo kola. Jeja yambo mkumi inkiriza no wekanya. Bendi kata kata matresi nengonde. Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye Kastole melako. Yoku yimba you were granted the victory. Eseve kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono kadufuga Kastole melako. Batu ita kumikolo jamwe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.